Nabagamba Robert Kyagulanyi abaleetera obuzibu waali ne wataliyo Nemutabitegela mwalowooza gyagenda ku poliisi abawawaabiri. Nze nganzo wa NRM sijja kukowa ku bibagamba kujjako mufunye kulowooza okusuka ku kimulaba. Wano waliwo omukazi yabadde mu lutalo ne Luzi ono Sara Shoti Sara Toro n'afukumuka ebigambo naye ebigambo byonna abyolekeza Abaganda, naye ebigambo byayogera byolekeza Abaganda abyogera mu Luganda. Kati oyogera ku Baganda n'ovulunga n'okola ki ate oli Munnayuganda naawe kennyini oba weevulugidde mu kubanga naawe oli Muganda. Vijje Maaka yakiggyeyo bulungi. Teri tribe ngo ya Muganda. Gwe oli Muganda nange ndi Muganda. Under Uganda because Buganda nzikiriza nga bw'olaba Bungereza. Bw'oyogera ku Bungereza oba otegeeza Christianity, Anglican. Tolowooza ngu buli omu gw'olowooza Bungereza temuli gundi tribes and clans. Buganda you are a spiritual Muganda here. Kati enkomerero naawe tera mu Banuupu nga Banuupu bavuma era oba okagudde oba olinga ategeeza ngu bwe wavumye oba we wajolonze Banuupu boka. Waliwo kankugereze nze nabadde nkaayana n'omusoga ebyaddala ayogera frequently olusoga bulungi naye genetically spiritually si musoga wadde ayogera lusoga. Nimubuuza jjajjaawo azaala taata muki nagamba Beye Rwanda. Jjajjaawo azaala maama jjajja wa maama Beye Tooro. Ojja kusanga wadde Beye Tooro nabo tibaali Batooro. Awulira Uganda twewasa naye obuzibu bugirawa kubanga nalabye agamba ye mulungi. Bana okubeera n'eriisa eryeru linyola bweti n'obumwa wano n'osanga oyina emimwa naawe okyewola ng'olina emimwa mulungi n'osanga ng'olina akayindo ne kafeesi tikitegeeza ng'oli mulungi. Obulungi si feesi, obulungi si mannyo, obulungi si mimwajo, obulungi si figayo. Obulungi mental beauty. Oba mental handsome. Ngeri gy'ohandolinga issues. Spiritual beauty. Ne you people abasinga muli balungi naye ku face naye spiritual datti. Mu myoyo muli bachaafu muli babi. Ku mubiri bweru mulaga ngu muli balungi naye mu myoyo
munda muli spiriti yamwe muyina yagonya. Kituufu Mr. Ruzi kwogera dayate kulya dayate biki naye waliwo abantu abazaalibwa banene kubanga bw'oba lyeyo ngu wagejja ku lw'emmere wali katono naye kati wagejja ku lw'emmere wali katono naye wagejja ku lw'emmere weerimba teri muntu agejja kubanga yalidde oba alya emmere. Okugejja kw'omuntu kuli mu birowoozo bye, okukoga kw'omuntu kuli mu birowoozo bye. Bw'oba olina ebirowoozo birungi buli kintu kitambula bulungi nga bw'okirowooza nga bw'okyagala n'obwoba otalidde emmere ogenda kugejja, ogenda funa omubiri. Naye nze kyeŋŋamba bwe bakuvumanga wano ku app TikTok, Facebook, Twitter, everything, every app, timubiteeka ku bantu kubanga waliwo abakuvuma bakwesasuliza na tasobola kuvuma direct naye naafuna gwakubira wanasindikira mwe naganvumira gundi. Ojja kumbuuza kijja kitya oli ku TikTok eno golowooza tiwali bakumanyi mikwano gyo gye wasoma nagyo b'okola nabo ku mulimu bw'owazaalibwa nabo ab'enganda ku kyalo oba ba neighborhood oba bonna bakumanyi naye wali olabyeko owa family oba ow'ekika oba mukwano gwo akomentinze ku vidiyo z'okoze. Golowooza ba family tebatumanyi kyogamba bwe weetunuza mu kamera okyuka. Golowooza emikwano gyaffe gye twakola nabo tebatumanyi. Wali olabyeko owa family akomentinze ku vidiyo zo? Wali olabyeko owa family asupportinga ky'okoze? So tera kumanyi asobola kwagala byokola kubanga ayina n'akawunti ye yagaana kutambula ate komentinge ku oyina owa family akufollowinga. Mbuuza gwe gundi oyina mukwano gwa kufollowinga era kimuyisa bubi n'alaba komenti ze bakomenti ze bagamba bannange ng'oyogedde bulungi, bannange ng'oli mugezi. Mikwano gyaffe ba family members abaakola batumanyi, abakumanyi, abaamanyi bawulira bubi gy'oli. Kati linda mu bavumi, kati kolayo ekibi ekikuvumisa bo bennyini wakirabeera n'akawunti etali mu manya ge tasobola na kuteekayo vidiyo eraga ngu yeye n'ekifaananyi tasobola kiteekayo agenda kwegatta mu bakuvuma n'owalampa Abaganda. Gwe bw'ovolonga Abaganda naawe baweegattidde mu kubanga naawe oli anda Baganda. Okitegedde gwe gundi eyeewunza oli awo weeyita oli mukakkwa oli mukumamu kale oli mukiga naawe oli omu ku kika ekikola oba ku Buganda akaganda kakola Obuganda. Okitegedde gwe gundi gwe yeewunza.